Nkuzzaamu amaanyi gwe yeegayiridde Mukama okumala ebbanga. He cares. Katonda afaayo, taagala akujje mu bwavu ate obuddemu mu wiiki y'emu. Bw'otunulira abantu abo bonna abagenda bafuna amabaasa abaagala akagwirawo, obasanga nga wiiki ey'okubiri olaba balina kye bakyalinawo, biba byaggwawo. Naye singa omukulu atuteeka contact, gwe n'osigala ku viivi. Mukama eyatwala contact yange anzijukire. Mu kifo ky'okunoonya Mukama ate munoonya bantu abamukuuma. Okimanyidde ddala nga pulezidenti akumanyi, ne bw'oba oyitawo bw'oti asobola okuyita nti Bugingo, naye wadde akumanyi oyagala kunoonya bantu, toyagala kunoonya Mukama. Katonda ye nannyini bulamu bwaffe bwonna. Bw'onoonya Katonda asobola okuyingira mu bulamu bw'omuntu n'emboozi gye babaddeko ndala nnyo. Najjukira erinnya naga ni mumpe gundi, mumpe kasawo kange akalimu business card ezo. Waliwo omusajja bamuyita gundi, namuggyako essimu e Kayunga ne bakajjayo. Muli frustrated mu Uganda, abamu bababba n'atamanyi kuwandiika linnya lyakugamba nti asobola okutuusa wa pulezidenti mu lunaku olwo, oyo n'akulyako zaakuliddeko. Bakulya paka loga nti abantu bawali abamwetolole bazibu nnyo, naye nga si bazibu, abamutuukako benyini tobatuukangako. Bw'oba ne kye weetaaga noonya Mukama.